Oli kuyugana na lifestyle amanya nze sega omunisha. Mwebale kulaba kusano kugoberera embozo na zitubera tubateredde wano ku lifestyle media. Mbagala nnyo yonna mu mawanga gye musinziira okulaba Ugandan lifestyle kye mukola ky'amaanyi. Katika kati nyongera okubajjukiza mwenna abaagala okusala omubiri, abaagala okusala olubuto, oyagala kusala mikono, oyagala kendeera musayizi wenna. Nga bondaba wotunuulira wennali ne kati wendi, bw'obanga olabawo enkyukakyuka mattunga nawe olina obuzibu bwe bumu, osobola okuyita ku nnamba eri awo wansi 0701 96 68 52. Abantu abasinga obungi mwina obulwadde obwa ulcers. Ulcers ezo mbutuufu mbi ate era zitta. Ulcers kati bwe bulwadde ku buli bantu 10 ng'osangako bana babeera baweza emyaka 3 nga babuyina. Naye nga w'okimanyi nti nno mugezaako eddagala ery'enjawulo era mugezaako eddagala lingi erisinga nga likkakkanya bukkakkanya obulwadde obwa ulcers, nga temumanyi nti obulwadde obwa ulcers buneeno busobola okuwona ng'okozesa eddagala erya abo. Yes, busobola okugenda ne bugendera ddala. Era ojayita kwe namba segawanya kubanga nkufunira eddagala eriwonya ulcers. Ekyo ndowooza mukitegedde bulungi nnyo. Nsooka ne ntwala omukisa guneeno okutumira abantu mwenna abali eyo. Gosindika komenti, o liking, o sharinga, nsoma amannya gammwe 10 ku 15 ne tulyoka tweyongerayo. Waliwo Ojirongo Christine, ne wabeerawo Ariet Sembaguya, Carol Ads ne Chris, Baby Evelyn, Natulinda Ana, ndabawo Christine Namutabi, Double Oboe yani, Karuwa Semba, Shaira Powers, Abbott Mutiaba, Kosane Umusama, Oliver. Wanondabao Nansamba, Harriet, Kosano Mulala, amanyikidwa nga Nakato, Juliet. Abalangenda batu minanga tusibula. Tugana kubanga tumala yo program ya fe, yomwami Kyeswa, Bena, Kosane Grace. Obwenzi si kirungi. Era olaba programu eno eyo mzee Kyeswa njagala ogifunemu ekyokuyiga. Mwattu naawe osobole okukyusa, omanye nti sente tesobola kumalira buli kizibu. Waliwo ebimu nga mubutuufu sente ezo olina ozikontrolinga ng'okuzanyira ku mitima gy'abantu n'obulamu bw'abantu. Ndi aba akwagadde gulokuba olina sente n'olowooza ogenda muzanyisa mu ngeri yonna gy'oyagala. Kale nze segawa mulishidi, mwebale kugoberera. Ntabena. Wandi se. Nta kusaba yesaa wa 2:00 kubuddebo. Kiba kisoboka tumalirize ensonga. Za ensonga zaaki? Ensonga za mwami Kyeswa. Mwami Kyeswa? Nkimanyi omutwala ng'omwami we. Naye omanyi ensonga yonna yonna lwaki tobeera naye mu maka? Gye mmanyi akubeera nti abeera akola akolera wala. Akolera wala? Naye omukyala omulala batalina. Sobola kukimanya ekyo. Ki ekikyakusibya okuba gy'atambulire eyo? Sitambula naye. Ki ekyakusibya okufumbi? Kyakola ki? Kiki ekikyakusibya okumufumbira? Omufumbira mbadde nga mbeera mbadde mu maka ge. Ogenda obugenzi namala n'ovaayo? Mbaddeyo nga nzaakumebwa oba agenze safaari. Kati lwaki akugobako? Waliwo ensonga zaffe era nga bw'omanyi ebyewaka. Kyakakwakulizo ke nnamuteekako. Kati kaakati omwami Kyeswa okimanyiko nti nayinayo omukyala mulala? Sirina kye mmanyi. Kijja kitya tekisoboka. Omusajja abeera safaari, olupa safaari atuukira wano wange, bamusanga mu kkubo ng'ali ku piki oba bayimiriza piki.
Edda. Asobola okubanga abadde eri. Era mpozi ayinza okubanga alina omukyala omulala nga gw'olina kye wamuyisizaamu era nga mukwano gwe otegeeredde ebibye byonna. Omwami oyo nonno gwe ky'otamanyi abaddengawo n'omukyala omulala. Tekisoboka, tobokerako ddala. Munne ntoso ky'otannalabako munnange. Waliwo omukyala saawa zino eno abeera ewaka nze ne gundi yenjirina ekifaananyi na buli kimu. Olya bulungi? Osobola omundagako? Katolaba akakyala ako akatono akeeru. I'm going to go to the house. I'm
kuba muno obo ina guwaleta muna atwala sentezo atani era gojja tugambe message zaziba kubanza sizitwala ngako nze simanyi ya message bizubiri wakawa sentezo okwano zanga sitwala ngako sente sizikwata ngako sizilaba nganako nze tolina bibi mizi sikwata ngako sentezo ndumira bikamu mwazi kwa zari wali silabanga kusente olako ina omuntu gwe waleeta wano njagala sente ebiwandiiko byange byabwe Nze wenjogerera saawa zino mba mu maka ga Kyeswa. Mbalese bali mu ki? Mu ntebe. Kati gw'ozootya okunnoonya okujja wano mu maka. Anti kati ensonga ezo zonna. Zinatandika ndi kusaidia Kyeswa. Kwa hili wa kisibani ya wana tibatuta wana. Atala mikawa kusawa sate zenda gara. Sente za tifuka sente. Kukati kwenye funa sente kwa fuka msangu. Na wakano. Funda yoto mfune jecho nao. Kati nando. Kwenye funa sente kufuka msangu. Kwa hivyo kufuwa leti mwumitana sente. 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 Era Kyeswa gwe mmanyi ng'omuntu naye ebintu byakola si birambo okufu mumeko bw'obunsaba naawe nonyeza kumuno omuwaleti mera mugumiza sente awo sente Ngenda kujisulamu. Mukazi goma ni simanye bali. Ngenza nakwebika kye kikulaga nti wendi.
osobola wakanira omuntu ng'ekintu akikola oba yakikola. Sijja muwakanira nnyo n'ebigambo bye yamperekereza nga ngamba. Ekyo Kyeswa ye okuva olwaleero ndoza twawukanidde ddala era siriddamu linnya wuwe. Mukwande lwaleero lwokka. Sisobola fuluma. Sula wano olwaleero. Ngenda kwebakawo mpaka bona nsalawo ndagewa. Ndagewa gy'onsindise okugenda. Osobola okundaga gye ndaga nze? Ojja kufuluma. Sigenda gifuluma. Nze mugamba sigifuluma ekintu kimu salawo ekikukukebera. Obukebera bonna mbuyina era nebase nabo wano. Wafuuka musawo. Nkugambye ebyo tobinyumya nagambye ensi yakyuka. Tubeera n'ebintu ebyokwekebeza. Abantu bonna abasafaali abeterera ebisinga tosobola kwebakira toyinza kunnimba. Kumpewo emyezi gy'omala eyo. Nungama toyinayo mukazi. Ebbanga lye nkukuumira. Akantu akatono ennyo kakulemye okukola muzeeyi. Onneefuulire kati kukuumira. Kakulemye okukola sijja kubawa. Nga weekuuma gwe tekisoboka. Ngera bwe wankwana n'omulala bwe wakola ki? Bw'ojja omukwana toyinza kuŋŋama nti obadde tokwana. Sigifuluma. Nze nkugamba sigifuluma ate wonkwatirako ng'ogaanye okwekebeza kulwana. Ngenda kufulumya. Nyinza tojja kumfulumya. Tojja kumanyirira mu maka ga. Kinnyonnyola abantu owulira ekintu ekitutabudde olwaleero. Anti sente zirowoozeeko olowooze ne ku bulamu bwo. Mzee Kyeswa, sigenda kufuluma. Mzee ngenda kufuluma mukyalo omulala oti. Nkugambye sigenda kufuluma nyumba eno. Ojja sala wechi kimu. Nebase. Nkugambye nebase onkwateko ojja kulaba. Njja kubiteeka mu ekifuba ne onkwateko ojja kulaba ekinaava wano. Weba. Nenja oti. Nze sijja kifuluma nze mugambo ojja kusalawo. Ekintu ekyo. Ojja kusalawo gagone nzaga kuuma. Nzaga kuuma ojja kukkiriza bwe kinaaba kiganye ojja kunoonya ekitwawula wano. Ebbanga lye mbeeredde Sudan. Naye nga nza kuumira wano era. Nga nza kuuma buli kimu. Kati oveeyo n'ebirwadde byo gy'obinsiiga obimette. Bw'oba olemeddwa ekintu kimu kyakukebera. Sigenda gifuluma ennyumba. Ennyumba tetugizimba nga bali. Nkugambye sigenda gifuluma leero nkigambye. Gambye. Sifuluma nju. Sente tezintawaniza togaayo. Gwamanyi. Leero lwenkya. Era sente ofa n'ozirekawo. Obugakasi. Nkisobola. Era kati tonsanze wange. Ngoza lwaki ndi wano. Ngera bwe nkusabye essaawa bbiri. Tusooke tugende tutuukeko ewa Kyeswa. Tewali buzibu. Obuzibu nze saagala ntalo. Tewali ebbula bugenda kubeera. Saagala ntalo saagala mawulire nakikola ntya? Gwe tofaayo. Gwe tuyagala ntalo tewali buzibu. Tugenda. Ntandise okwekengera mu maka gange. Ebintu byange byabula wano. Sitegeera bulungi kiri mu maka muno. Bintu ki ebyakubulako ebyo by'otayogera? Tebingi raba buli kimu nkiraba nga bwe kiri. Nabo basente zaamu wano n'ebiwandiiko byange. Sente zo n'ebiwandiiko byo? Nze ntandise okwekengera mu maka muno. Byali mu kisenge byali mu ddiiro. Ye ate nnyinimu omubuuzo ebyo. Anti olina okunnyonnyola n'enkunnyonnyola ky'oba tomanyi. Wonna amaka gabagambe. Kati kino nkigambe. N'olubalaza lwonna lwange n'olulugya. Ebyo tebyetaagisa kutuukako eryo sa kunnyonnyola ekyo nkimanyi. Nkigambe kino nkubuulira ensonga zange. Weebale nnyo kukiŋŋamba. Kitegeezebwa nti bwe nnava wano nga ŋŋenze. Olina b'oleeta muno mu nnyumba, tuula wansi, weebuuze obwamalaaya bwo kyekyo lwaki nnagamba weekebeze. Sirina mukazi mulala. Okirabye, olina b'oleeta wano gwe tosulirawo, tosobola sulirawo. Gw'obalabyewo. Kuba ekyanzigya wano olutalo lwali lw'amaanyi nnyo. Gw'olabye w'abakazi wano. Onoonyereza, ekyo kikuwa obwongo. Wano noonyereza omuntu ayingira wano w'essiri. Ojja kuzuula ani ayo. Nze sikwatangako ku bintu bye weenoonye. Abakazi bano bannange. Temuli bangu. Genda weenoonya omanyani yakubba. Bwamalaaya bwo bwe bukujjudde bwe bukulondooza. Bwamalaaya genda onoonye ebitamiivu binno naawe wabuyiga ogunya obibuuze. Obibuuze wano wajjewo ku kintu. Nze tonneekalizaamu ssebo. Tonneekalizaamu. Ate ke nkitegedde olwaleero twawukanye. Ekyo kimaze okulaga obwamalaaya bwo. Tambula onviire. Toddamu koona ku simu yange yadde okumpikiriza okudda wano. Oba obatoze kuŋŋamba bwamalaaya bwo. Ombuuzabuuza oyo kasasiro obwamalaaya bwo bw'otuddeko. Ekyakunkyaya byebyo okubeera nga ŋŋenze. Kati nkomyewo nnyumiza oyo kasasiro obaddeyo ŋŋamba ki? Nzize obadde ŋŋamba ki? Byebyo bibadde bikumpisizza. Bya bintu bye byabula mu nnyumba.
Kuba buli kimu twagendanga babiri obigula biri mannya gange. Nze ninge nko. Kati obwo obusente bw'onyumya olumba nkubbye. Nze nakubbako obusente simanya nakupapula mwange. Ye sente meka ezakubbwa z'otayogera. Enkoko wali ulabye ngegwa mu. Bakubba sente meka ssebo. Nze nange sente nze nnyo. Bakubba sente meka. Ate oyina sente ate obwo obusente lwaki bukuluma. Tunda TV ofune sente. Gwange. Busente bwa. Todda munze kummanyira nga tommanyira manyira ngeyo ebisonga songa bye bitategerekeka. Bannange nno tijja kugenda wala ebintu byange bitaawo. Gula bikoyagala mve wano nga tumaze kwekuba. Nkulabo nnoonya. Asisobola kwekuba. Atonsobola, atonsobola. Ofuluma bufulu. Nga njifuluma nze mumpayiriza. Tuyinza kutafuluma. Kati gwe linda jifuluma olabe nja kulaga obubbi omubbi bwabeera. Nja leeta mmotoka ntwale buli kimu nkulekera enjuyo gy'owaana. Abakazi bannange si bangu, simanyi na kumanya. Obanjogerero ng'ambe nti nina n'ebitamiivu, nze ndi grade ya vitamiivu. Obutuuka ne mbironda, sajja ba safari mubironda naawe, si. Nswaziza nnyo. Tukuswaza mu biki, olwo nakuswaziza. Bwe mbeera ako nnyo, nja kuba n'enduulu n'ekyalo kikuŋŋaane. Ŋŋende mu bitamiivu. Mubigendamu, waganira okwekebeza ebitamiivu by'otasobola kugendamu. Ate nga neekebera biki? Wajibu. Kati ya uwasirikira, tombuli la kasasiro onze. Kasito mbao wangi. Mbile kwa chumuleta kama nilo. Kasito mbao vera mchisengi. Mbile kasito. Tulao. Kasito mbao vera mchisengi. Mchisengi uri mwembera kasito mbao. Mbile kwa mkwacha buwoto. Mchisengi uri mwembera kasito mbao. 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 Mchisengi Muchisengeryo balabye kwe babaddeyo kacha. Njagala naso kanyinyi nyolenga naba kwacha aliyo kanyinyi nyole. Oyo customer. Customer wabera muchisengeryo kuje. Oyo customer wange na. Abera Sudan. Muchisenga waje wabera customer. Deka tonkwata nno. Deka kunkwata. Ne musajja gwo lwachi to wuda. Deka tonkwata nga. Musenge wabera customer. Kunkwata nga mu. So. Njagala nyinyonyola bulungi. Muchisenga wabera customer. Ono ya kanda Sudan ya makazi. Si wabaya zimba, ina mtu wala mchisengeje mwino kuogelea. Na yegwe kasajia gwegwe, kuna kubienja galo kumanya. Uncha ile chitufu. Aha, tomanyira manyira. Tomanyira manyira. Mzee Kyeswa. Wanji. Mama, somu kakani. Asoka kumu kakana kati. Hei, ninyo nyola. Munda ngo yukatoma wangi, tukole na yi Sudan. Aula mabatu kubare tebizi. Mbaku mandu zena mazigo, cha mbate sivasa. Habate zekunda ba. Senga sise na awe. Atuki demu chisengi. Kwenye wono mwitotia. Buza bao. Mbuze bao wange. Mbasanze nani. Buza bao akubule. Anti kulira bia ninyo nyora. Kasasiro bia ninyo nyora. Kati wasana wole kezo. Walezi mkumba kumba mchisenge change. Haa. Wala imba kumba. Nyago wasima. Nyago wano msajja wachi njagalo. Njabu sekula. Nga musima atia. Nga wachi mkula. Mkula yoyo msajja. I'm not going to be able to do it. Ziba inakugani, ene ya nalabia.
Mukakane, we have room junior. Mukakane, Mammy Kyeswa. Abachara wana wabili wabalaba. Mbalaba. Wala bulonji nyo. Bannan, ebi mtuleveta kisakuluwe kanya marobo uzi wabula, chito daga kwa kwesu otinga. Kwesu otinga bichi. Mwami Kyeswa. Kwesu otinga. Nene bitukua bitandika. Tuku delingwa chicho ngambi okube okube. Nkugambi oje, otegere chitufu. Ono mchara. Chitufu che chiri wa. Chochi, che amukazi yo huyo mulani. Wewe, wacha cha wangamba tu wanwaru maraya yenda lejiao. Mtoi cha mtu maraya. Haa, maraya. Maraya kuwa mbade maniza maka gangi. Inzo, ndi mchalo ya kulimba. Ebanga ya kuwa gali. Inzo, ndi mchalo mbade wawa. Erega, vya kusha nkala nyasoko. Uyo maraya. Kuwanga wanyaju lila makano ngamba. O, nimi ya nimi ya busente. Boko, busente kwa sagama. Ndiyo ina maraya joleta wano. Kate sawa zino tebizu use. Ye yangamba jamakanga ngeza tzone liwandi kobyo kwe saji yangamba atitegeza mwanzi ya goli maraya nchitegeza tchimiti wabibwa bateto tubana na wabibwa msente ko wano go nyabwa basente zangu kate yakuba ndoza azuse otegete yakuba kamana yabba katola mama sibanga ko tombulira ko kasaji anze mpulira ka sinye olavi sibanga ko Buli jo nga bila sentence za nkato bi wulidde. Ani ayi nebi wani. Ayi nebi wani kwe ya laganti yabba. Ebi wani kwe ya bi wani. Mbade nga mbaga mbabi ya genda ne senti. Ani ayi nebi wani. Kati mwani sayi seda kanapu. Kanapu kati mwani. Era kufa babi li kwe kuri ya Yakuba. Kati wei nuni. Mwaka ambi tine mili unye tani. Kwa ina jaha. Mwaka ambi ya gamba la ina. Walito ina. Ate muna gambi ya atya. Walito ina.
Kati mwenna mumuvire kali. Sebu. Kyeswa. Kati salawo. Kubana abakyalo enako n'omuko wetaga. Mwenna bagende. Nafe twakowa. Nafe twakowa. Mama, sente zone zabula kwa dokta mazima. Ayagala mazima kati. Kuba mazima mazo kubanda. Gasebu. Sebu uliriza. Oyosi yakubba nze yakubba. Kachigambe biwandiko byo pasulo yes baba pasulo na mtinzea milina milina ewange na yesente milioni 5 ezogenda ku police obawe tugo ku munyanya sikwade bibi olaba gwe mina kuno pa iza nange gwe azena we naka maliro no bwa malaya bwokoze nika iza mwezo wakano nzea pamwe baba biwa gwe gwe irunde wagena no leta bano malaya huyo yero pia yatwala sente wana mnako kama tinzea osaba kanya nyara yonza onzi kakana osaba munyanyara na biwandiko no bona kwato bubi yokeza Kati mwenye mbe.
kerekereza mwanjima yeno si chaina chenzize akamala kunziza wanongera nyimiza bya sente nenzira yere ndose omusajja gamba wali bechinde nakola okwekebeza ti ali aina kwatukati si cheto kutochira bachiri musozi okwekebeza tochira byeko wabenda musente za mukazi mudamuna yi anda kwochira nako kuchi mulende mulende bora linda kutomani yolo laberi ko omwana bandi ko Sente batu wale na hewa mpevi wandi kwa na hewa nangu wenzi kwa mtu usiza wala kwa nze mbone lende hapa kazi jivantu usiza sente bazibi enyumba la wifana Lemuna zi mkutu usiza wala mbiba delibi na wena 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 akakewa akagiri baka kwenye kwa nato akagiri labi ni ndaro zi mtu usiza wala laba Mzee Kyeswa kako kuna kalinya kani ngama nti kwate milioni 5 nzimuwe nzimuwa lwaje kako zosanzu wanu wakanga ndi mulamu nchetufu kusanzu ndi yee ne katika kati ubukadde obutano kwa musaji ubukadde obutano te wali ya denet 10 chenenda mu ache chitufu nazitwala kubudde bwange bwa malide bwanyononedde nayo ubira wakola kubbi mana nasi bubbi ku muntu owange mbasibye kubatera njogedde katibu wandiko byo musajja ebi wandiko mbina nendo zolabye mpisajja abadde yeyisamu oyo musajja yampisa ubi yantakinga bubi nnyo andikatibu wa hotali sawa zino sigaze tebina jibigenda tebina nemba denja gala muno neremu olulala tali damu chikola muntu yenno musajja uyu ali myaka 5 nokusoba ngo odda ku ebyo nga we mola mola nati nawe wa mwacho ga mwagala ko sente atena mwagala ko sente nagumira buli kimu teyagama nti nze yali ewaka kati gwecha chiku wagenzo kumanga chineno kumanyira kumbu kumbuluga na ninyenga na baninyenga tone malaya ye ne munange cho kati chempa pula bana asobolo zifuna nenzira yo nazo chempa pula nsobolo zikuwano zimuntu ali anezo sente kubana awe ndabo obwongo bokozeso yagala kumungabo ne sigulina zili sente zange ah zina chiza ah bantu muli bazibu sia walu alumirirwa nga talina chigendera owampitide wano bade manyo bontu alira na byamagezi Teri. Bobo chaliwo. Ye ateru wacho mbuza. Nkugambye za fufuse zange. Nze manyo ba weziri oba teziriwo. Auto mbuza nyo. Zo wana weziri. Ewa. Bateka hizo sente waka. Nga Kyeswa bwe yakola obutategeera abo. Manyi mu njole eta mmalaya. Muli mukazi wo. Omanyi mukazi wo omugobye. Soko ononyereze mangu kuche sente ezo ng'obudde bukyali. Kabwe kaleeta kati wonna ka testing denti kalina gwe kaleeta ne mu nyumba katokalabye. Tetubi guddeko. Nange ne mfunira ochansa atembadde mwangu nnyo wakwegaana lwa kubanda bye bampikiriza nnyo nenjaka nenjogera amazima ngira ati wali kyagenda kunkola ati no ne passport nenda kupula yee ngenda sabambi mbifunga ngenda biku wasebe njaka nangenda nabyo esawa zino ndicha aliko walako ojja bitwa sente tuzilimu aa sente nazi bankinga kati wanazi kubanje wanagopa kupola agende nsobola okwewozaako
Kati o love you ni Kyeswa weddeo. E weddeo sina kye mweta azabu naku kino kye ninze. Olinze kumubba. Bwate mu na mubye kati. Ninze kumubba. Kati wachi buli joma runa manya tina ineo mchalo marwachi wali watu wada sente. Ezo sente nazitu wala kunsonga yo kunecha angida kongo ruondoza ina mkolachi. Amuli kumoyo kumutima gwe yafunye basajja temwe manyi. Zesende zoba de wakasoko kumubba ku. Zezo simubanga ko sente ndalazo ne banga lye maze naye. Yes, nebogena no mubuza. Katika kati tasafuna kuwa denechi. Ya deneo ne wabera walinga agala pana doa. Chukumi mba nko zensobi nene. Nina nimpa masikini. Gwato ya agala mwono na mwono onyi. Oyo mzee ya kuze yoro wageno manye miaka jemi tufu. Katijite geza anti gubi wade. Anti kati mzee ya gambati. Wade yungo mpeko kuchale wa mwe. Nebi mulema. Nebi yoto bile mela. Kate sabile mela. Kano nyabie kwa so. Kubye na munga amba ukusara one kumulema. Kano nyabie kwa so. Sinanze sijamani nche nambela anga konyo na ya nunyabie kwaso. Umecha chitegeza kwa kumange ye nju miezi kumiezi. Nganza kume bintu bie vila. Ato vila bie mungu nandiva dentu wala TV nandiva dentu wala bichi. Bia ya bigula andina hii. Kati ubitute wako wa bigula andina hii. Ya tembi tute bintu bia vina na tute sente. Tezimenya. Ebe andine kwasiza. Ne sente tezimenya. Kati chiche tuza hako mchisira chineo. Simanyi, uba polisi mjireta mjireti. Atebu wageza hako kunemo lera kajia kumsasuri la dala. Kupanga tanaba. Tanzi tula. Mika tisoka weji anjaba. Nenda kweji anjaba. Tuka kagere raisi. Nenda kasa hako, kasa hamu senti. Senti nina. Senti andizo ina za hamu senti. Anti yanko lelera. Yansa sudogu debu hangi. Kati ni wangu. Eromu nebaliza. Ni wangu wa debu nina. Sobola tuwa la kubuka ndi mbutano mbulina. Tera si sobola kuwa. Na ye? Hmm. Atisiko walibadio mudiza. Nga mudiza kuzachazi we malaya. Gwetola becha abadakola. Senta azimalira mba malaya. Te wali ya denoro watane wasese mumu sayi. Na umuzimu nagu gemafe. Na atola kone nge mumuzimu na inga yesi mudjanjali. Nangu yu mkazi wina muwa kenda oja angesatu. Kiti mujie kumwari mwaga, loba nila mwari mkwano, hiyo era ganti malaya, malaya ya mwa. Hiyo biku wasa ganya kumunange nwana ruangi. Na yafu mbali, ndi kastamu noze zaka amulabi. Kwa maro kucha waga mbo yu malaya. Katenzo genda kusi burotia. Muchi. Nangenda. Te wali, era ngabo wazebo joo kudayo. Ndadaka amafuta. Sirina, wajide kumotoka. Kwa nanga abantu benseno. Tuwali ya deji kuminawe chenyeza kuwa. Niwe uziri kila wano mchikomira cha. Mkukulula mpaka buwebu. Mze nganda hide manda hide. Mwami agenda kuropa. Agende. Kwekeno mgama andope. Narua njiseze tano ni nejayo. Mze niwe manda hide manda hide nze bena. Mze kutati. Yee. Mwini ukoze mubi. Temundete laba binemuloza ziri mungu. Sente nazi bankinga. Kale, ndoza buli kimu mu kirabye nga bwe kitambudde. 0 7 0 9 8 5 2. Kasitoba ngo yagala kusala mubiri, yagala kusala mugejjo, okugejja bulwadde. Ekintu ekyo mukyewale nnyo, musale mikono, musale olubuto, musale amagulu, musale mubiri gonna. Kisinzira kikyo oboyagala. Ojja kuboyita kweye namba. Nawe atawanyizibwa obulwadde oba ulcers. Still, uja kukubira ko, uja kubanga mfundi la edagali. Edagali ni enuli ya abo, atiri jabanga likutuka kuyo na jonaba ori. Mubirabi, tugena kubanga tuku atagana wiki ndoza. Egena kubira netandika, ne programu ya fe. Elanga programu jituki ndo kubali tira. Yomuami, umuami, umurema, mbutufu. Omchala yaleta omusajja omulale wakana amugamba nti oyo mukoddomiwo kumbe musajja we tujja batu yongero bidaba naye nga mwebale kulaba kusana okugoberera mwenna ababeera ku Ugandan lifestyle.